Kikyolifa Tewelabide. What is it that you cannot forget in your life? Era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Musumba Mukama yeebazibwe. Amen. Nze kyendifa seerabidde. Yogerako nnyo. Speak louder. Kyendifa seerabidde. Nina ebbwa ku mutima eritasobola kuwona. Musumba sina maama, sina taata, sina muganda wange. Tolina musajja. You don't have a husband? Mbadde menki ekiddako. Ekyomusajja si kikulu. Naye tolina maama. Sina kika. You don't have family? Tolina na muganda wo. You don't even have your children, your brothers or sisters. Sorry. Microphone. Musumba nze ndi munaku. Wangi? Ndi munaku. Nina emyaka 25. Myaka 25. Nkulidde mu orphanages ez'enjawulo. Muki? Mu orphanage ez'enjawulo. Orphanies. Orphanage is... Tolinayo yadde senga ojjajjaawo yadde omuntu You don't yenna. even have any relative of yours? Bw'owulira sitori yo abaakukuza bagamba wajja otya ku nsi. When you hear your story, what do you think? Omukyala eyankuza bamuyita Pastor Florence Apieno Mudaama. Nitalina n'ekimu kyayinza kuŋŋamba. We mubuuza nkuba bukubi. Kyukiramu n'omugaa nti mu maziga amangi. In there's a lot of tears. Ne mu muyaga omungi. In storm. Yesu abeera omuntu wakayimba ako. God is always there. Asigaranga ye Mukama ne mu maziga mangi. Asigaranga Yesu ne mu maziga mangi. Maziga mangi. Asigaranga ye Mukama ne mu maziga mangi. Asigaranga Yesu ne mu maziga mangi. Yeah, Asigaranga ye Mukama ne mu maziga mangi. Asigaranga mabega sirina tata, sirina tata. Asigaranga ye Mukama sirina tata. Asigaranga Listen to me. Wuliriza. Tosubwa service eya Kikyolifa Tewelabide buli lwakusatu. Tebeera live ku TV naye egenda kufuuka ensonga. Buli yazze wano olwaleero yenna. However you are here tonight, leka Yesu afuuke ekitaawo. let Jesus come your father tonight. Mwana wange obuwala. Lady, Mukama ngambye God has told me nkwambaze ekyambalo. you are going to wear nga bwe wazze as you have come. oddeyo As you nga go si back, bw'ofaanana. when you changed, Kaboera akabonero akakulaga let it be a sign that nti shows Katonda eyatonda eggulu n'ensi that the God asobola can okukukyusa. change your life. Genda bakukyuse. Then let them change you. Glory to Jesus. Engalo ez'amaanyi. Ekyo kitegeeza buwanguzi. Mukubireko That means engalo. prosperity now. Mukubireko engalo. Ndeete ndeete. Can I bring? Can I bring? Wangi. Yes. Ndeete ndeete. Can I bring? Can I bring? Ndeete ndeete. Bagiyise Kikyolifa Tewelabide kukyusa. Kikyolifa Tewelabide. Akuba
waffe baripeya kuba ripeya omutonzi waffe akuba ripeya akuba ripeya akuba ripeya akuba ripeya akuba ripeya akuba ripeya katonda wange akuba ripeya ye Yesu waffe akuba ripeya katonda wange tabuka ayayara tarara kiriranga boyambuka Kikyolifa Tewelabide akutta omuliro. What would she forget has catch fire? Wangi mbadde sikisuubira yogerako nnyo. mbadde Speak louder. sikisuubira eno enengato engatto ogwo enkwagadde emikwano gyange gimmanyi sambala kakondo toyambala kakondo sambala Musumba tagenda kudamunanga mamuletere ku ngoye yambale Musumba bulijjo badde ansaba engato naye ng'engato gye nnyambala temutuuka ate nga tamanyi zitambuza nga tamanyi nazitambuza. Musumba nyambala flat at least nsobola okwambala flat emitwalo 3 nga sambadde kakondo olugoye ddwo kiboko fire manya Musumba simanyi wenyeza kwebaza olugoye enkoma ku mitwalo ebiri gyoyambala kwenkoma songerako newooba ofa otya sirugula nga lwa mitwalo. Katonda asobola okukyusa. God is able to change. Njagala Mukama abakyuse I want the God to change you mu linnya lya Yesu. in the name of Jesus. Wangi Musumba Mukama akuwangaza emyaka gyonna. genda ekyambalo ekyo Amen. kikuviireko omukisa Let that dress become a blessing kubanga kyava ku ntobo y'omutima gwange. because it came from the bottom of my heart. Mukama n'aŋŋamba baako ebyambalo by'oyambaza And abantu God told bange me to dress you era up nga with bigenda some dresses. baviirako okukyuka. And it's going to make Era you olagule change. nti Katonda olagule nti ng'omuntu bw'okyuse mu ssaawa eno As you've been changing in bw'otyo 1 hour, enkeera bw'ogenda okukyusibwa It's weekange the ng'oli same mu way we're going to be Amerika changed. weekange nga gw'omu ku bagagga b'ekkanisa you're going to eno. surprise us, one of the richest people in this church. Mwana wange My daughter, genda Mukama akukyuse. may God change you. Kyokka bannange mulabe lengera nno ebisajja bibadde tebimulabawo kati bitandise Now okulookera. let's start looking at her. Kyokka bannange Look what's her now. kyokka bannange akabye n'amaziga mukazi wa. He has cried. Kikyolifa What Tewelabide is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako. Who is that one that made you go through that? Tosobwa pulogulaamu yo Kikyolifa Tewelabide wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro.